tubaniriza nate akawungezi ka leero ku show ya Fene Nganzi as Fe era nga bulijjo leero tujjudde kubanga omulama ko tuleeta ate olwaleero gwokya nnyo naye nga sinnagenda wala mpise ne bannange bano nga bulijjo amanya ze Abe Namata Violet Helen Ruth Kalibala Bwanika era tulina ddala naawe erinnya linaabali muli Helen Ssenabya Muziika Nakalema kwena kalema bulijjo bintu bino nakalema butuko wano ndaba si yalimu olwaloleezi naye topic gye tulina olwaleero eri nti bwe tubeera mu relationships biki ebyo byolaba nogaa naye ntandise okusukumukuwa ekintu nga bwe nakibaza si bwe kitambula kikeeye ndaba tekitambula bulungi era osobola kukola ki oba okukita omanya ati oli mu solution y'ekintu ekitatambula kita n'okwata ekirala nogenda anti oyinza okukita ng'omutima gulinga ogulimu omutima ogwo omutima manyi omutima gutukozesa nnyo ensobi wogera nagwo omutima gwange okugamba eki buulira ebyo omutima guwulire omanyi by the way the heart is never wrong omutima tegubako mukyamu ate omutima bulijjo tukalana nnyo n'omutima era ekyo negamba nti awo togendawo n'ofunayo ekizibu n'otandika sono nabadde ŋŋaanye kubanga omutima gwo yewulire the me kati nze nyumya nnyo ne Abe nga Abe netwogera manyo Kalibala amanye byabwe Abe oli otya gyendi gyebale kale oli bulungi buli lwotawuliriza Abe oyo olugwamu ina you oyo Abe oyo ayine balagire bweraga manyi no tewandira omusajja oyo tewandimuwozi ssente era yudde nogamba nakuluma noga so nabadde ŋŋaanyi olwo Abe abasinga bakigamba so nawudde ekintu nga kiŋŋamba intuition oyo Abe sixth sense oyo kakati ina you bwabanga yayagala omutima gwagala naye signs eziriwo ziraga nsikamuguwa. That is why it is better until omutima gwo gubeera omanyi okwagala ate sometimes tulina kukozesa omutima gwaffe gwokka tulina okuteekamu ne rationality waliwo olabanga ebintu tebitambula ng'omuntu omwagala naye osikamuguwa then sometimes you need to move on with the broken pieces n'otambula n'onoonya something that is better. ate bagamba tuva twawukana ku ddiini ekiseera ekisinga tulemwa okwewuliza omuntu oteekeddwa okuba n'ability eyeewuliza ebiseera ebimunyumya ne Abe n'aŋŋamba nti ekyo kikola nenkita Abe oyo buli muntu amulina owomunda era kyokola nti agamba nti awo tuwandiise kampitewo n'ofuna ekizologa nti so nabadde ŋŋaanye Abe yabadde aggambaakwala okukola sente noga nti gamba Abe naga nti tomuwa zitwala ku divine agera kutwalayozakufunula naye kakati nogaana naye ate nozimuwa n'akuluma noga kale nabadde ŋŋaanye Abe kati olaba Abe oyo goyogerako nze manyi ogeya ne Ruth nenfunira bwenti kasola nga nkola bwenti bankugeyeza ebinyuma naye waliwo tunekola munda munzize ne Ruth batukuvumye etukukoze tukuyusisa kati bakye nakoze omukyala gwe bakuba esasi mu bbina yadde ne masa balinaye twamuyusiza ne Ruth twamutrakula tumugeya kafi Ruth oyo abayo munda era akuyamba nnyo okubuulirira ddala okugamba tambuleko Helen era ojja mugamba atawulieko viyo atawulieko burundi ekigambo kigenda kiranda nze kati ekigambo kyange kiwulira Ruth kisigala nga kyange so mba sikoze lugambo bankugumizaamu. What about those scenarios whereby omutima you're clashing with your heart olabira ddala ekintu tekitambula kintu kiganye naye omutima gulemeddeyo nga ne bw'oba oyagala okuvaayo you just can't because the heart wants what it wants. Ati omutima era bwe buga tofaayo era tofaayo omutima ye mwoyo wo ye muntu ow'omunda aba mwoyo wo kyova olaba okugamba nti tolinya taxi gwe noyinsiste n'ogirinya era batukosa kakati yoli kyeyabuuziza
kakati kiki ekiba kigaanye era kigaana omutima gwo nga guga kikola kiki ekiba kigaanye ekyo kigaanye omuntu ono oluusi aba asaana okumugyako mu nsi eyo eya bulijjo noda mu nsi eyo y'emyoyo kubanga bagamba tetulwanagana mubiri oba na myoyo so olina okulwanagana n'emyoyo tulwana mubiri omubiri wakiolwanaga ogutya nti abe mwami wange naddaloga ovaawa kiri weekola saakumanyira mbuwagwe kuyambana buyambi awo olwanye naki na mubiri so kati omwoyo womunda kyakugamba nti abe ebaawo kati va mu nsi eno abe gyetulaga yinga ne abe w'omwoyo ogera kuyingira otya naye yingira mu kusaba n'okusiiba yingira mu nsi tebaita wallroom yingira mu wallroom abe baakomawo ekifo ky'okuyoba munda oba olanga wuli obukawo bujjeyo kati ekifo ky'okukawa abe okulanga naye okola otya n'okola bino biki kati ebina byokuvuma abe yingira mu room yeeyo ey'olutalo gy'oba obiyombera kati singa ebeera relationship ng'etambudde you just dating muli awo mutambudde naye mulaba omuntu akyuse atandise okukyuka okyegeera ndi lwosalawo nogaa naye omanyi either kankyuseemu wano oba kantambule ndi point kyeyo kwotandika okulaba bano bwena mwewa magezi kubanga sometimes oyinza okwagala okulwana ebintu bijje mu sayansi gamba the inner abbey oyo inner abbey gwoyogerako yensi ey'omwoyo era omuntu alina ati ekugamba abe w'omuntu kyamuwuliriza namutegeera singa obeera tolina ekyo 77 dogs anti kubanga omanyi lwaki olina ongeri okutta ekyenyi ku ttakaawo mulina connection eyo empuliziganya tosobola kuwulira muntu oyo munda oyo nga tewaliwo empuliziganya eyo At what point? Yes. It depends on the level of relationship you go. Because especially with men, I believe I've said that at a certain point, chuka adventuring. So just to hang in there. Exactly. I know how to hanging there. Yes. I'm hanging in there for what? And for how long? For how long? Let me give you an example. What is our relationship yeah? Number one, okay, it's a reality. Things go on smoothly. Then along the way, the real sense, but because it's changing, maybe movies. When you're going to see that changing bit. Yeah. Did also a message, look at I can't so correct. Of course, communication is the phone calls, we are checking up, checking up on. Now, here's on two of the is the man for me. I'll hang in there. Do you believe that to come towards it, that times breaking up is the only remedy? Yes. Yes. Singa tufuna abori gwogambye. No, sometimes. Abori. Buli mukazi kyona kasenkuwulira through experience. Nze nakalibala. Olwo natuka point nenga ali mukama. Kankiike kigaanyi. Naye olw'okuba nti nina lusooli. Anti njagala kati njagala kuwanga nze kalibala kati njogera ngange. Era kyenesanyukiddeko tiwayogedde. Kyenayagadde nnyo okuba nti nawe owulira agujisimanti omuwulire oyo abe. Abasinga bonna tebamumanyi nti gyali. Okitegeera? Abaawo nagamba kayawula ekitu nga kiŋŋamba. Naye mulwogera ng'osobola okumuwuliriza. N'okola kyagamba ddemula kino kituufu n'ogera n'oyo. Kati kankubuuza ekibuuzo bbala. Era nasuwanya nkambe. Kankubuuza ekibuuzo kiva. Kankubuuza ekibuuzo. Kyenjagala okumanya nti singa tubadde mu relationship naawe signs kyezo ze nina okulaba bwe nti neŋŋamba mbadde I used to speak my mind mpaka nemugamba nebbala ng'ogeregezza wano kikyo mpaka tinkakujja nga nandise okutya those signs mbuuzizzaku naye omuyizi asosejja kusemba mu kibiina
omuntu kasata aliko kunyumyanyumya ebbali kasata aliko emboozi zammwe zonna zonna okuzega nakifayira nkubulire kalibala mpisa ng'omanya okunyumyanyumya ebintu ebifa awaka byonna nebinyumyanyumya ebweru ng'omanya relationship some people bagala ki solution abantu abamu balina ekintu munda nti wayogera n'agamba nti ono gundi akisawo bebabeera banoonya solution abantu abamu solution lwekyo ginoonya wawoli wayogera naawe mulujja mu lutalo kulwana kati amanya nti abbe mukiibi alina asooka okugenda n'ategeera ensonga yange n'amanya nti wayogera nehere ajja kuwulira kati saagala kulwana njagala mireti ate amakaga njagala gagende mu maaso njogera kwagala nehere jango nyumye nange akutabudde nyombe nakyo kitegere nti nyombye njafune solution any woman of her wife asobola controlling omusajja yona amuteka mu position nakukozesa kyayagala era nse nkayina ngamba nti marriages zonna relationships zonna abakazi bazifeiringa kuliriza sweetheart kubanga omukyala asobola okuteeka mu mubi yonna byayagala nakutereza nakunyola ekintu kye mu bulungi problem gye mukola nti mwe this inequality and what ebaletedde you want to fast fight ndako and when you dare me the abe now afuluma oli omuyaye abagenda but nze believing nti ebintu byonna omukazi asobola okutereza omusajja so bwifo kyokugenda okunyumya n'omuntu jangu oyogere nange yes nja kubuubuuka naye nja kubuubuuka omukazi yenna wabuubuuka nagati mpulidde sewo teri musajja asobola kudda defiance atise namuko bwati ekifuba ekintu kiri kyogambye naye muleka ayogere afa ekintu kimuta Okay, yes. Ekintu nze nsuubira it depends to which extent bananga balungi amazzi olina kunywa delta kisinzira extent kwekituuse nyinza okumanga abe nokusitinga down tukyakikize you even don't give me that audience nekangubuze why do you have to that extent lwaki otuukako yo extent abe kyangambe nti abakazi bebasinga okinitiating abasajja benyinyi bebasooka walking out basookera ddala women do not know the power that they wield abakazi balina amanyi ffe tetulina manyi gakulwana no ffe tetulina manyi gakulwana physical naye there is that emotional power that we have we wield that emotional power omusajja yenna newabeera nedda bakubya abawala nedda atefa abakazi bafudde kimu abasinga okumanya ebintu bino ne tujja ne tuyingira mu tubayambe tubataase tutaase obufungu This is very true. Abakazi omusajja oyinza omukyusa osanga omusajja you don't need to go for witchcraft tewetaaga nagenda mbuno omuntu akomagezi otuula wansi ate fe abakazi tulowooza okusinga abasajja wamaze okusoma nakubambye eti nno you have to hang in there kankubulire abasajja from experience omusajja benabeera byakola ffe tusacrificinga we go an extra mile omusajja nakola kino kiri netubaawo natukalyako mye nalyoka dda otegeera naye kisinzira mulimu abagenda nebagendera ddala natano katogenda muyitadde omukyala abatayagadde kyagezako kugamba nti omukyala batayagadde omukyala ajja kuzanya they know omukazi akumanya akubaza akukozesa amabyo yagala okuya asobola okukozesa ate asobola okufuula kankuli asobola okufuula ekyo kyali ate asobola okumenya kankuli mirundi meka ova kuviwaka nga bayombera omukazi ofisi yonna nebonabona ate nova waka ngaomukyala yakutwikiriza bulungi n'ofisi yonna nemanya nti so omukyala omukyaga you wield power that you don't want to use and if the confrontational methods
so nga temwandibadde mutuula you can omukazi akozesa buli kyayagala kyonna asobola okukuza nga tuvudde ebire bitwanyumiza ebyekipale nakino nenakunyumya biraga ddanyisa budde awakwama yali ne bbawe ne bazala omwana eyasooka nafuna olutu olw'omwana owokubiri yali akuzalina eziga 3 okuzaala omwana owokubiri omusajja he just walked out yalondamu bweyengana 3 n'agenda bwe yagenda wayitawo emyezi nga 2 n'ayanjula omukyalo mulala n'amuwasa embaga ne bazaala up to now boogera ku ssimu but he moved on yakola whatever it takes I'm telling you anakuulira buli kimu she did not do enough. She did not do enough. Nze nakiraba nze maama wange nalaba maama wange nze nalaba maama wange yaweddalinga taata wange si yali omusajja omwangu nabeerawo omu bukodyo kati mwe kyemutakyayagala kuzannya bukodyo ate buliwa n'obukodyo bw'oyogerako tebabumanyi bukodyo si bukodyo bwa sebatamana nedda obukodyo bwokubaza nga bwolwera mupiira nonya tuzanye 442 eno 443 kateke wali onadde wali nekyesi ekimukubye kyebalenyonya violence you hang in there nobeerawo n'okitolerating and he comes back n'okiwakanya but that is first remedy kyekisooka kankubuuza ekintu nsooke wa student wange omulungi bwe obadde wanesa omukono nze nanzeewo ku nsonga gye bagambye nti otegeera ddi nti bitabuse olaba omuntu nga tatatakuwa attention yes nga ne bwokola kyonna kyonna kyokoze noma kijja munyiiza nakusigala ngasimayinira aba amaze okuta omukwano gule gwewali aba yakusesetula bwati aleka okubanga kati abalakiddako bwe lwolaba nga omuntu yafangayo okomyawo letnakubuuza by the way okwo kunaginga kuli healthy aba afaayo aba afaayo naye buli lwalekera health gyemuli you can do the same thing in a different way and not nag. Kankoli, men, we hate being nagged. Talk to me. How do you find nagging? Talk to me about the same thing, Bala. You get a nagging for you. I understand it. Kankoli, you stop me from doing anything. Ekyo kirekera nja kudda mukikolekera nabe kyomukola. Ati katuyiza okuba kyekimu. Nze ne ffira nkyogera ekigambo kyekimu. Naye ngeri ekyo kikireeseemu. Abaami n'abakyala ababunaabira What do men call Solomon? Gera maaso maliriza ndokezze ku nagingi wono munnyonnyole. Gali kye mu Bible eby'enviiri empanvu namanyi gali Samson. Ekikazi kyamukuba ekigo. Buli mu yabuuzanga amansi Samson agajjawa buli muntu nga tamanyi. Naye nga Samson ekyesirezaika. So omukazi ono olw'okuba yalemerako era okyadde agamba kulemerako. Ebbanga lyamerako nga amubuuza buli kati nga gali mu mukono guno n'aga ati gali mu mukono gye namukono nga n'agashiga n'addamu ogwokubiri naye Katonda n'amaanyi gali luddawa n'alemerako ng'abuuza paka Solomon Samusoni byavayo n'amugamba ddali mu mbiri osalako embiri zange amaanyi gamuggwamu era bamusalako ebyo byazikolokuta zonna bamutwawo galinga mugoyo so omukyala buli lw'olemerako ng'ate gakiri kyewagamba ekyomundala kwasagala kuddayo emize nga mu mwoyo gw'omanye okkiriza once you believe nti gwe kintu kiba kikyo era kiba kikyo nekitwala emyaka 10 kati ogwo omulembe gw'ennaku zino butakyalina nagi kyeki wabatuuza abatula baagala okumanya nagi kyeki omusajja akitegeera waliwo enjawulo wakati w'okuŋŋamba nti mwami ki oyingidde buyisi mwami ki byobudde buyisi okyagede mwami ki byobudde buyisi yobeeranga waggwe obeeranga wanawulinazengakowa nenkeera nagamba kasi toŋŋamba mu bulungi nja kiwulira amakyagamba zowe wange yamanyiira ye n'alowooza nti okinyumirwa because okyogerako ng'osanyuse Marriage is all about sacrifice. Kati sacrificing anzo kuyingira kamungi sacrificing ukite. Sacrifice has to be a two-way thing. For those that don't know, agenda sacrificing and like a relationship and relationship. It is like a job. You have to work hard.
you have to work hard. Both of you. They're working so hard and I in this company. Yes, exactly. Working hard boss. Employees whatever working hard. What happens? What happens? Companies have already sacrificed enough by setting up this company. Category no calling you give. I can hire and fire. But mutegede nagging chichi. That's what we call nagging. Waliwo oli okubanga talina kyayogera n'ateekako obuyimba obwo obusonsomo obunyiiza nawulira obusungu akanakayimba bakatereddeka I chance to happen to meet a lovely couple. This couple, Mwami, Yasoma, he's very large. But I love the way these people treat each other. Simple. High five. Yes. Nga binya pepo bepano kubongo buyawo banga mpaku namba yo banga mpaku namba yo ha namba ya mchara wangu ajikwe kwa siroza ati jenina je ya kujaje kwa mchara na sekenda and like that never from hand in hand this simple neka kati oyizo muga baga yo uza aizo kuba mpaku namba ya mchara wangu ha namba nochogere ekyo togati ha nyizo kumwe namba gatenze yampandala na yakuwa na panda ba face hey baba audio nani akukali kwa WhatsApp akakawake bateka ko eje ndani nibo koma wa kakabaka na kutama kwa shida na communication kwanga joli buli kwa mchao tingena kubera late ina meeting ne UD jimunange ngena kubera late tuna cyo kibiwe mbutu kana tulifude ko chali mugara omukazi wayo bangozo mubulire ekyo awo mala ti wa mumwa let toswe tize ndi malaika ata singa tubadde tukola joint decisions akamusanza amakacho oluwa when you communication nje kati omanzi mtu okola stuff basa kuna sawa wovira kumuli ntoda mukola kintu kyalacho ati usukula pakasamu safu kati waliwo kintu kyesijja kunyonyola buli lunaku tiwenyuka 10 ne mungenda nembera mu jini kwe munengenda mu sawu kibi kyongama lita kintu kyekunyonyola kimanyi bwe maliza kusawo nengenda kujevayo nentula ne bawiki omwava bwabidi wano wiki ndi wano lwaki nkiddamu nenkeera lwaki nkiddamu nenkeera nga mukimanyi yakugambye CEO emirimu egigenda maaso si gyegigenda maaso buli lunaku okuva January paka December gikyuka muti nno kati tukyusiza nanko abeka nkubulire whenever you communicate n'ogamba omuntu ndi wano ne bw'oba omugamba emirundi 10 ngenze mu gym ajaga oh my sweetheart bolete kintu ekyo omunyonyola ebyo n'obimunyonyola ngaddayo wa mama fiina kikola nekirala kampuni zibaako mu mergers and acquisitions bwe tuba tufumba eri tugenda okugula ka kampuni akalala sirowooza nti nno ba employees obabuulira banaye abakozi tugenda kubuulira ka kampuni akalala mujja kulaba naye magoba to our online fans musobola okwetaba mu debate muweereza comments mutubuulire ki kyemwagala topics zitambule zibeere zitya naye nga get engaged Paul muleke esseguku ndoze no topic yabaddeyo kuba ekyayo kyanakati naye katugende mu mulango jukira amazzi tunywaga mugoka mina wo ne kaswa